Okay, barafa ba local initiatives bagamba nti mukwano tewekalakasa bwewekalakasa obulamu bw'obuteeka matiga si kituufu yonna n'ebintu bya gavumenti ng'okyakola nsi ne mukumako omuliro n'ovuga pikipiki n'egira kurukyu munnange banakukwata kubajja kubanga bakusiba obulamu bwonna ojja kubanga obumala mu kkomera tugamba nti mukwano tewekalakasa ate naddala nga twolekera akalulu aka 221 kabo wanjisebo olumwambi bamwise Mutesaasira atuweereza message ng'alaajana atugamba tumukubireko wasaidize eri ebusula atugamba lwe yamubbira amanda kati katubiwulire tumanye kiki ekiriwo Mutesaasira oli otya bampita kadima ku biiti wano ne kabogozo akamessage twakalaba wano ng'oyagala tukubireko mbu bakubba amanda aha byali bitya omwami namuyita yali alina emmotoka ndi musibiranga nyina ensawo 95 nemuyita atika ntwalire nyongera ku ddoboozi n'omukola ki nali mbeera musibiranga asuubula kaakati waliwo omwami mukwano gwange nimutuma emmotoka kyamanda tutwalisa alo omwami bamuyitaani omwami bamuyita Luwera kaakati naleeta emmotoka Luwera n'atika emmotoka n'aleeta emmotoka tutika amanda kaakati bwamala tukako ensawo twasooka netukako ensawo 3 n'asooka tukuyita kusomosa kubanga ogajja eri mu kirawa binooteeka kukuba awalungi mpulira kaakati n'akomawo era netuteekako ensawo 3 ezo ensawo 6 twateekako ku luno 3 mu mwezi omulundi ogwokubiri zensawo 6 mu emu kati ne wasigala ensawo 35 eri ku kibira kati nze nensigalayo nga ngatereeza kuba obukusi obumu bwali bwabiseyakise n'agenda n'abakozi bange era bagende basomose bakomewo bateekeko 35 nange ngende nkigireko e Kampala kaakati bwe yatuuka eri n'ayongerako gali amanda 3 ge yasooseeyo n'asimbula n'ajja e Kampala n'atunda amanda naye bwe baasimbula natandika okuba essimu akawungeezi essimu nga yagigyeko n'omukozi wange omu nga naye essimu yagigyeko okutuusa bwe nagikiranga bankubirako ku ssimu emu ku bakozi abagira ku mmotoka kuba kwagirako abantu nga 6 bwe njikubako oli n'alyoka ayogerera ku ssimu eyo gye nkubyeko n'aŋŋamba bagenze Kampala era bagenze kutunda manda agago agange fumita emboozi kaakati ne mubuuza nti nfuniramu wanga sinaba kuwaako manda kugatunda nze nakuwadde mulimo kutika manda kumutwala Kampala kati ogenda gaguzaani nga ne sente naziridde abantu bampatisa ebibanda nadda akola ki nayogera ejambo gambaawo ebyobuyaayayi kakati kolo lwenyini kuba namufuna ku mati kuba namutunda ngenda ku poliisi eggulu naye kati ne bansimbuka waliwo yali akulira abamanda mu ggombolola eyo gye nalimu abapoliisi be bandagirira ew'omwami oyo Muganda n'akubira essimu ene ewaliyo babulooka emmotoka eyo ne tugitegeera bannanyiniyo naye omusajja oli teyali yakolerangako obukolezi ng'asubula manda eyo mu kibira nze nendowooza ye naye nga yali mukwano gwange kakati n'ayogera ne mukama w'ababulooka abakawofiisi ako n'abagamba motoka eyo tetunda manda naye munange bali bamuleka omusajja n'atunda amanda waiti kiseera kuba sente nali sirinaawa essaawa eyo neze nalina nali nsasudde mu pamiti kuba pamiti nali nsasuddeko $200 nenzira okunoonyereza transport ne e Kampala bwe ntuuka e Kampala omusajja bano babulooka abaali balina okukwata emmotoka baŋŋamba fe oyo musajja si mukozi waffe n'olwekyo noonya musajja emmotoka terina musango n'abakozi baffe tekuli alina musango fe tetukolagana naye tabeerangako omukozi wa wano kaakati kikyoyagala kati mbadde njagala kunnyamba omusajja nsasule sente zange kubanga namala nentegeera gy'abeera ng'abeera nakifuma naye ebweyogere nagezaako nengenda ku poliisi naye ensonga zafiira awo zannemerera omugayi bamwitaani bamwita Luwera Muhammad eno enamba ye ezo ze namba ze zombi sebo kale katumukubireko tulabe tova ku Beat FM kale soboka ngende kale katumulumbe tulabe kiba kibi nnyo mulumbe tulabe manye kikiwaki ekikola
Bwana Luboyera. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jebaleko. Jebale. Akati bampita kadima. Nkola ku beat. Waliwo omwami atucomplaining nti wamubaka ensawo ze ez'amanda nkaaga. Omwami oyo bamuyita Mutesaasira. Wagabba ggulu. Wanji? Yatugambye nti ebbanga liyiseewo kuba ye website z'ebusula awo. Busula ku Lweruweero. Wagabba ggulu. Kubanga amanda ago yagakuwa mu kasomose. Zaali ensawo 3 malo zisomosa agenda okugiranga amanda tegaliiwo nga bamugamba nti Kampala gatunda. Kakati nga yagenda n'akuloba ku poliisi yakubira omubuzaabuza kati bimusobedde. Kati kiri kitya tetwagala bigende wala oba birage wala lwaki tomuwa obusente? Kubanga ye yantuma emmotoka nze nasinda emmotoka okiwulira nantuma emmotoka naŋŋamba nti no ayinayo ensawo z'amanda 8 nga sina emmotoka bwantuma emmotoka nenjipangisa nensita emmotoka okugijikira yankubya simu waliwo omwana bamuyisasula yamuwa essimu yange naŋŋamba ayina ensawo z'amanda 8 ezaali wansi ensawo z'amanda 8 mu faamu ye ze mwali mulina okusomosa tulina okugjayo mpulira ensawo 8 naŋŋamba buli nsawo bajeeta omutwe ogumu n'ekitundu mpulira nenoonya emmotoka nze siina emmotoka nenoonya emmotoka nenjijayo nentwala emmotoka eyo bwe njitwala netutuuka mu manda ge naaba emmotoka fuso mpulira emmotoka nemala ennaku 5 wansi eyo yaseerera ennaku 3 emmoroka ab'emmotoka baateekako ensawo 30 okiwulire ebasoboka baagana okuddayo okuyita mu kasenyo ogwokusatu ezo ensawo baaziteekako ng'emaze ennaku 3 nemala neevaayo era bavuga ensawo ezo 3 zaali nsawo 24 ze baavuga bayitana mu paaka kuba baayezeza Kooki Goma gye bayita eyo tetuyitana mu paaka ne bavuga ensawo 24 nze baali bantwane ku poliisi nga kiki nga transport wabwe kubanga bwe twategagana ensawo ekujja ensawo 8 kati nga n'amanda genyingenyinge baleese bw'ogabala ku mitwalo nojjako ez'abakozi esente tezigwayo mukama wange ekitegeeza tobbanga ku manda tobbanga ku ssente amanda gano yadde olwataano nkubuuza mazima baali bantwana ku poliisi nga baagala ssente zaabwe mbongere ebbaala ab'emmoroka mukwano gwange yayingiramu oyo omusajja newomubuuza twamala ennaku 5 nze bwenyini mwenyini ekitundu kya mayiro nga nosomba ensawo 8 ng'ogasomba ku mutwe Muhammadi kakati ekitegeeza nti ensonga eri nti bano abasajja baatwala ensawo zino 25 24 nga bagenda kwesasula ne beesasula nezaggwayo kuba baasasula ebbaluwa ya mitwalo 50 ne boobuuza omwali baali bamuyita Jona nebbaluwa ey'emitwalo 50 kakati ono kyagamba Mutesaasira nti ensawo ze 6 wazibba tubitegeera ekyegambe kyekituufu singa tukumiitinga maaso ku maaso ne Mutesaasira ojja bwe maafunye obudde nsobola okujja nonyonyola ngafunye obudde naye ekyo kyekituufu kyali bwe tubatwala kuwadde n'ensawo y'amanda yadde kubanga ezo ag'amanda abantu baali bamumotoka esatu awadde
ensawo erumu kuba ne ssente zange zagenderamu kubanga sula yateekako ensawo z'ettaano ne zigenderamu. Okay, tweyanza nnyo tweyanze katumale okulaba sayidi eno endala tweyanzege nja kuba nkuddira. Jigenze gitya Kadima n'amayanja ne Anko Kabogoza ku 96.3 BT Fama ekintu buli ky'omuziki. Okay, biwuliddwa sofa dulowa sijja kubanga tusala musango gwonna wano nga tunawulira bawuliriza abaffe guno tukusala leero guggwa leero tugweyongerayo okusinzira muwuliddwa omukulu ono Muhammad bw'ayogera n'ow'amandooli Kabogoza nno kale katusooke tuwulire banaffe bagamba ki. Wanji Kadima sebo walabe kuweereza kale onayogera ne Mose mutabani wa Antina Mujunga ndi Busiika sebo kakati Kadima ze kyendabye omusajja bambi talina musango kubanga akunnyonnyodde n'akugamba naye baali bagenda kumusiba oba okitegeera akunnyonnyodde n'akugamba nti abasajja baali bagenda musiba nga transport taweddeeyo kitegeeza musajja wo talina musango amunoonyeza bwereere Salongo mwenda ndozi ensonga zino zigoberera ziwulira. Wanji Kadewa yep oyo David Salinga bulijjo ensozi bbiri naye bw'oba wali otute ku emmotoka mu kirombe ky'ekintu kyonna oyinza okumanya emmotoka b'emmotoka ki kye bakola ow'emmotoka asooka kusaba ssente zigenda kutikka bintu n'osooka omukuba olibira ebintu bye tugenda okuleeta tugenda okufunamu ssente n'ateekamu ssente ze n'anywa amafuta kati olaba emmotoka yatubirirayo ennaku 5 yesebo omusajja otannalya ssente naye aba emmotoka seosibanga tasobola kuleka ezo ssente n'abantu beesasula naye ate nga bagamba baali bamutwala n'omumusiba kwegamba beesasula abasajja mbamanyize nabakozesaako mbategeera beesasula kale Wanji mwebale tuweereza kale yenze birungi ebuwambo ennyabo naye nze ngamba w'emmotoka ono ayinza okuba nga alimbeerimbeemu kuba naye sente yatwala nnyingi nnyo bambi yatwala nnyingi ensawo zaali ate ono si ye yatwala Wanji Kadima sebo ogamba ki muko sigamba muko oli otya muko tuli bulungi sebo ye yenze Katogo different Busiika ye muko naye olaba tosala gwakawala nga tonnawulira gwakalenzi omusajja gw'osembyeyo okukubira Kadima teyali mubbi nze Katogo different Busiika webale nnyo ddala. Okay Wanji Hello sebo webale kuweereza kale sebo adduse kyokuyitirayo Kadima sebo webale kuweereza kale onoyogerako ne Sempala Nicholas Busiika watuwenderi kakati Kadima nze ŋŋamba oyo naye ave ku musajja tatukooya omusajja ali katabbanga ku manda omusajja ali katabbanga ku manda. Okay Wanji hello sebo bwana Kadima webale kuweereza gwanga kale munaffe ate okutamba sada wa audio studio DJFM njitumbulidde bukoto kiwoko munaka webale akati muzeeyo okusinziira nga bwe mpulira omukulu ono asembyeyo bwannyonnyola ebya bizinesi wana Kadima nga bw'obimanyi kandi omusajja talina musango egy'emigozo bano tugisanga nnyo mu makubo naye katulinde ekinaabeera fayino naye ng'omusajja alabika talina musango. Okay webale nnyo munaffe ekinaabeera fayino nkwegayiridde bwana Muteesa kuba ku nnamba y'omwami oyo amwongere okulabika nga Muteesa ababirimu omukama omugasobola okulabika nga mukwegamba mwesootinga mpola mpola ku nsonga zino ez'amanda okusinga okugendewala kuba naye omuli abambi ennyonnyolayi erimukko eggumba emmotoka yatubira ennaku 5 sayidi zeewe ebanga yatubira naye nga kyemusinga okubanga mukozesa kyonna amazima mwenna mukozese Mukama Katonda wakati wammwe mujja kubanga mwetaasa bampise Kadima nange Anko Kabosano funa kabululu from koba n'ennyimba mwenda zisinga okuja tubagamba nti musule bulungi.